intelligence, they have initiated that move. They know that the biggest number of Ugandans is in the USA. Mwagala nyo okuwugya ekiwojjolo n'okunywa omwenge n'okwefulaaka, bagenda bakwata abasibe kubanga bo kye baagala. So awulidde tegeeza munno, gwe kikutteko kitegeeze, bwe kiba tekikutteko oli waddemu okulekaano information wengikuteereddeko. Nammwe bamaama abalina mu kasente abeekoledde, era eri abavubuka ekikulu ekyo bye bayita ba smart wire nabo gye bali. Tekiri ku bakyala bokka nti bakozesa abaami, eriyo n'abalenzi nga main target yabo, ate abakyala abamu abali mu America nga baagala kumanya financial mashoyo na buli kimu kyoyina e Kampala. Oba okitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo, nakyo mukyegendeze mukitegere bulungi nnyo, mutegedde bulungi nnyo. Awo tuvudde otyo tugenda ku lwawo. Awulidde nga kikutteko munnaago n'onsonyiwa, ebyange mbyogera kati ng'omusezi akolesiyaani awotuvuddewo. Kuba seetaaga muntu n'omu afe nga nsobola okwogera. Ebiseera bisinga mba njagala mpe ku social media eno mpummulemu. Ne ndowooza ku mutanda wange, ne ndowooza ku mukoddomi wange oba pulezidenti wange, neŋŋamba ne ndowooza ku bannayuganda bannange bakataala bannange, mbale ssente ye nga basobola obbatta nga nsirise. Kuba nze ssebi yange njijjako ekiro naye ogenda okkera ku makya nkuliko ebi information emunoga eno kangireke eno kangireke. Kati kyekimpaliriza okuba nti nandibadde kyovula nakendeza nkola lwakusatu lwakutaano lwa Sande, ni nandibadde ekintu kino nakivaako dda nga nakiri. Ne bwe ndowooza ku mutanda musajja wattu, bwe lwe ndowooza ku mukoddomi wange Kyagulanyi, yampa sinze muwa ate nga mukulembeze wange ne ŋŋamba nedda. Ne ndowooza ku bannayuganda bannanga batalina access ku information ne ŋŋamba no, kangira njagala. Alright. Kati which era yennyini najja ne mbagamba nti omukiise wa Kampala Central Muhammad Nseko takyava ku social media musingira parliament abantu byagenda okukiikirira. Kiki ekimubeza ku social media n'okuba nti agulirira abavubuka bonna bali ku social media nga bosasereza omuwoomusolo? Wulira, wetegereza. Kola Muhammad Nseko kw'oli, wa village yakutuukako ne ba agent bo bonna. One, angira bazayo nti Muhammad Nseko era wakyagulanyi ng'azze mu parliament. Yatuuka n'okugamba nti yetagenda nkowa Kyagulanyi kuba talina kyamwetaza. Video n'evaayo nga yatuuka mu maka ga Kyagulanyi, ne tusirika. Kati Muhammad Nseko abadde all along bloka wa Museveni ng'agula ba opposition, yatuukira bakyagulanyi ssente amunaamuleetera emboozi yemu. Tyafe byofuzaafe tulyambuli buli jangu tukolese, namuga please sirikira si yamwe yakulya ssente za muwamusolo. Nze najja kulwanira ggwanga Uganda dikyusa. Kyanyiiza omusajja ono bwe busungu bw'alina kulaba Kyagulanyi ssentamu. Kati ekizibu kiri luddawo ekirala kiikino. Omukulu Muhammad Nseko oba MP wa Kampala Central abeera ku social media ng'agulirira abavubuka, abakazi n'abalenzi oba abaana b'obulenzi n'abobuwala okuvuma n'okukala kati olaba Kyagulanyi ssentamu, wapo n'okuhakinga peji ez'enjawulo okuli ku TikTok ne ku Facebook ne ku Twitter. Eno gy'asasula abantu okuba Kyagulanyi ssentamu. Ng'amanyi nti President Kyagulanyi ssentamu yafuuka kyabulambuzi ate yafuuka kyabugagga era ekireeta emmere ku ssowaani z'abantu nga bano bakikola buli lunaku nga basasulwa. Muhammad Nseko lwaki akola ekintu kino? Akikola olwa pressure eva mu State House olw'ekikolobero kye yakola ky'engendo banyumiza, nammwe mukwata ku nviiri mujja kutya ensi nga bw'etambula. Akola ekintu kino olw'ensonga nti Muhammad Nseko mu bukujjukujju bwe obw'ekitalo, ono omwami yagenda butereevu ne yeetaba mu bikolwa eby'okutunda ettaka ery'empewo lye yaguza abasajja Abapakistaani, ekireka mu lutobazi yali abaguzawo AK1 nga gibaguzizza obuwumbi buna obw'ensimbi za Uganda. Pakistaani nga bagenda kukolayo mirimu gyabwe, wabula Pakistaani bwe baamala okuwonsereko obuwumbi buna obw'ensimbi bagenda batandika okugenda okukebera ku ttaka lino gyobeera nti ligenda kubuka liringanswa. Bagenda okutuuka mu kitongole ekikwasaganya ku nambula y'ettaka n'ennambika yaalyo, kituuta Uganda Land Boards
ngaba gamanti ettaka ibabaguzizza lya kitongole kya NFA ekikwasaganya ebibira a Pakistan yako kenswa bagamba nseleko ogubiwa nkano gufujja ezaffe tuzagala nseleko atandika okweta kola mbigere ne munviri nga tabo wagenda kujja sente nga ne sente yazifuna da a Pakistan ibano bamugamba sente tuzagala bagamba nti tezifudda dana lusoggo ngenda bawa ettaka eddala nti ogenda dituwawa nseleko nga akwata Pakistani bano nga bakunguza nga batwala esingo ku mitale barakisi nga abalaga ettaka eryali genda okuwerako almost emailo eyettaka nga abagamba ettaka lino liyemba wadde ng'era abawa ebipapula ebijingirire abasajja ba Pakistani kye baakola nga nabo bagenda era gye bakeberera ettaka okulaba ettaka lino lituufu lya nsiriko bagenda otuuka okugenda mulandizi Bose wakala seyo wa Minister of Lands okebira. Bage tutuka wenge takali no ate erimo kudyo. Siri ya nsele kuryo na. Ngane erimo kudyo. Aliyabala kisiye singo ea maje. A Pakistani mwabamba liyabu nubukanzu wa wabusa ibibanja. Pakistani mwabamba nubukanzu. Kalimu siri itiyo ne siri itiyo nubwe katiyo. Ngambala zinitana busi zaakwe. Ngaba babu ukenswa. Kibakula ngaba kwata orufungo ngaba nonya. Ekitongole ekikwata abakenuzi ekya State House nga bakituukirira nga bagamba nti omusajja ono mumumanyi bulungi nnyo nti ye yatufera n'atuguza ettaka ekireka mu ntobazi ate bw'amala n'atugamba nti ettaka tutute singo tugende okutuuka essingo n'ettaka teririiyo twetaaga mukwate atuwe ssente zaffe ekitongole kya State House Anti Corruption Unit nga kiyita nsereko nga kimunnyonnyola ebintu bino Nseleko nga bagali zensonga jaze malira nti nzenzo zambi songeza nze malira kibaya mugamba wachi yegamba bali nti nzensongeza nze malira abumbaleke ngeye batali banansi nze jaze malira mumonde kemba kolele mirimu jamwe nga nkosa kone ku sente zinozo na kubangiza musi chazina fayiro already yoku kwata nseleko yali yakole gwadda nga eri ku SP senior superintendent of police omuchara gobaita Nakatudde Winifred ya ina fayiro ya nseleko yenga alinze bulinzi okuva mwakulira ekitongole ekya State House Anti Corruption Unit okugamba nti nseleko mukwate naye olwokuba nti nseleko obulimu gwakola ku social media ogw'okwonoona ekibiina kya National Platform for Liberty Organizing Center kyekyamukwasizza okuba nti aliwo okukola emirimu egyo egy'okwonoona erinnya lya Kyagulanyi n'okwonoona ebintu ate ani agikwatamu waliwo ayagala ogikwatamu Ani agala okugikwatamu. Kiki kyamutaasizza okuba nti akola emirimu gino saako n'okuba nti agenda atrakinga abantu abalala mu diaspora abandibadde ababulabe eri gavumenti ya Yoseriti Bahawa. Oza mukitegedde bulungi nnyo. Ekyo nakyo mukitegedde saagala kirwako. Yeso barwacho musajja abira ku social media ngakosa sente sente zako saze zimu ku party sente zili ezachi ezettaka awo nawo zigadde otugenze ku information endala mukola eyokutwala eggwanga n'okulisikiza abantu abagwira Museveni akyakigenda mu maaso ekikola Wetuongere de sawa zino, ndi wanotegeza abasawo na banansi ni okusingira ddala Baganda abali malwaliro omuli yetuyita referral hospitals mu Buganda wonna. Ndi wano bategeeza Baganda bange. Nti waliwo olukwe olugenderere lwe mutamanyi olugenda maaso. Naye kimanyi mujja tegeeza Baganda bamwe nja kufuna feedback. Museveni ng'ayita mu Dr. Ruth Acheng ngaita mu permanent secretary of Ministry of Health Dana Atwine na yeke nyini enteekateeka eno baagimaliriza ne simu mugenda gisanga buli doctor yennanga muganda bakutaddeko abantu babiri be balinga ba juniors bo okole nabo ngo batendeka naye ng'essaawa yonna bagenda kubanga bakujjawo bonobo olirake nnyo nga bakusiibudde tebakuwadde butwa ojja kubuulirako ennyo mukiddamu
bono wali ya kenyo bajia kusibula ngaba kuwade obutua ne process jiba ngendo kuitamba nizo kugama damu apply uo mwri mwongo nenga maze okumazo kusomesa wa junior zima nobo na nenga banyaluanda kwezu kula manya gachi nyankole oba gachi nyolo banobo na banyaluanda bona banyaluanda tekuli munyaro atakuli munyumutoro no omute kuli wado munyo tekuli wado munyankole bona banyaluanda health sector ngai bachikola mu police bachikoze mu military bagenze mu health sector iyo nabajijuzi za banyaluanda buli musawo yenno mukugwali mu dwaliyo nga muganda oba mutoro oba munyankole oligino kimanye ba juniors bonna boyina babibo babo bayita bayitanzi bomba ina ba bonna basinga obungi banyaluanda bagenda balivula naye Katonda agenda kuyamba duka ku mulimu ogwo budde bukyali botava ako na mutwa bagenda kokola ekyajja bu kujachi kwa sake mikono 20 nenga ente katika yatandise marwa alirogonna muyinza okutandika okufa ebintu byekisibu muyinza okutandika okufula obuvye mu ddwaliro eyo yinza okulanga junior wo ate yakuwa biragiro ne orders sina kindi ofune stress ogenti iba n'abaana bakajja lwaki bampa amateeka mu ddwaliro bino mujja bingamba nga bivudde mbaba mbaganda bamwe abakolagana namwe bajja bagamba yensonga lwaki abaana bonna abasoma obusawo nga baganda bagobye mu matendekero gonna babaganye okuyita ebibuuzo n'ebibuuzo babisazizzaamu bonna abaliyo kati abayita ne bawa makisi zaabwe baana banyarwanda bamanyi oluganda amannya agamu balina ga kiganda amala balina ga kinyankole naye nga system batandise ogidivelopinga ng'eyingira mu banyarwanda bonna kino kijja bbanguyira buli muntu yenna gwe baagala okusayira ensingo oba okwerezinga kijja bbanguyira nti abasawo bonna bali mu system omalwalira ago bantu baabwe tekyetaagisa kukubira simu nti gundi mujono it's just a mere knowing ku medical chat y'omulwadde nti ono esobokera petero nti okasobokera ke petero no problem obagenda kubanda bagenda okuba miruzi whatsapp n'ekituma okuba miruzi munana ngenda okudda ng'ekibumba kikubye sama ng'oyo agenze silent genocide erimu happeninga ne shift in all positions okuteekamu abanyarwanda erimu happeninga right now nga batandise okushiftinga n'okuneeminga amannya g'enguudo za Buganda n'eza Kampala nga bagazza mu banyarwanda bali bungereza bali abakungu ba Kabaka buli mu America abakungu ba Kabaka naye nga babambaza kadaali muli awo ensi bagitwala so ekyo mwenna abasawo njagala mukitegeere nasooka ne nkikuba mu COVID nga baleesa ba SFC abaali bambala amatawo g'abasawo nga si basawo nakikuba mu COVID ng'era omulambo gwali badde gw'emitwalo 5 baagubanyanga 1,78,000 naye nga unyomula bagenda gulya baagala balemesa mubere frustrated kale baganda bange mwenna abasawo ndoza kankabatire mu luzungu liya bajoga nti afite twategedde omusajja yabira luganda bonna so ladies and gentlemen more especially the indigenous doctors who are situated in the Buganda region but it might happen in other regions of the country I'm here to inform you that Museveni and his agents in the Ministry of Health, they are slowly replacing the indigenous doctors with the fallen Randi's Oregon junior doctors with the mission of erasing all the indigenous health workers in all sections of the hospitals so that they can easily confirm their mission of what they planned or what is known as a silent genocide through using those hospitals by killing indigenous patients who will be brought for medical attentions in those hospitals. And this applies to all medical interns who have been disqualified across Uganda, but most mainly in Uganda. All those students right now you see who are in those old institutions or medical institutions, the biggest number of them, they are not Ugandan. Those are Randis. That's why all the indigenous,
they have been failed to take their course and they're just moving around the camp. That's why Museveni said that whoever feel that he can't cope up with paying tuitions in time or who doesn't want to cope up with each and every situation which takes place in those institutions, you just leave the institution and go back to your mother's house and sleep. Hope you had that statement. Mwi statement mwajifu. Na baga atasobola kumanya bigenda maso. Vamu institution yoyo dewa nyoko mwonjuwe wake. Yari ategeza mwa indigi na ansi. Yari ategeza wanyola kubanga wanyola. They have man at their own disposal. And they are supported by the what? By Museveni. Even if they can't manage to score those maxes which allow them to take that course, they will attend. That applies to the all universities in Kampala or in Uganda. Even if you have good maxes from senior 4, senior 6, which allows you to attend any course in any institution, they can leave you aside and they enroll a person with Rwanda origin. That's the systematic system they are using right now. Gosobola kujanga waise senior 6, waise sciences, waise bulichimu, waise ngwaira kola mateka. Basobola kulemesa ne bawo omuntu atafu ni wone naingira kubanga wagwa mwe bakulemesa bino mujja binga bale ivu no nganji malizo wale. Nja kujambi wagambe remarks oba feedback azenda banfunyi mu bine bigalo byenjogera bibintu bigenda maso mu gwanga ne buli omwasisi baagala bibagamba. Nti abaana bamwanga oluwa musoga, oluwa mutolo, oluwa munyolo, oluwa muganda, oluwa mulugwala. Ba, yiruwa mubichumu chimanyi. Solo za mchitegele. Ichinashi chifudeko, njagade mbelenga mchimanyi bulu unji nyo. Kati wano, wewali ukulia no kombe sowani. Wewa. Nsaba kuruma kutoka Ssaabasajja Kabaka n'omuntu yenna amuliraanye alikodinga akatambi kano akamumpereze. Ssaabasajja Kabaka nze muzzukulu w'amazigero mbyenga bulijjo nsaba kuruma kutokutegeeza nti ebintu bitambula bulungi eri embuga. Obwakabaka bujjudde abasajja Banyarwanda basse bajja okwota basinga bannanyirimu entannama. Buli kimu bakyawudde ngayo bagenda okwawula ettaka lya Buganda. Watuogide mutamanya ngamu msaji wa mjano andata unye mori. Wasanya kawu chalisi pita maiga saru ngamore ingeja. Alimo kukola mkolo kumukolo. Wapone banda watamanya ngamba abatu la Buganda. Ngabalo uzanti bagenda kukola mchimu chisubuka. Monte kateka eo kusadaka. Oku kukolila ku ebikolobero. Ngai bachi kwa luli. Umichalo yo Sara Agnes Nava. Loga oba Agnes Nava which. Buyagenda mawanga gaba saji wa rumamba. Aba na ijiri ya jieje dagara epitivu. Najja n'akuma ekyoto gombola masiro ga bajjajjaawo ekasubi ng'akozesa ate muwalawo mumbejja Kinzi yali alowooza nti asobola okusaddaaka naye tamanya nti ye kennyini yeesaddaaka. Ndi wano okusaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka n'okutegeeza ensole eya Agnes Nabawich bannaabaluka. Maama ajja nasooka kutegeeza asooka entere mu nnyo ne kutuzzi. Watu okufana si Luganda ate echi wala tacha sense kere kubanga yagala nyo kwete ke walaba. Mchala Agnes Nabaruga, Sara Kagere, David Wasajja, ne Wasajja kawo chalisi pita maigo msajja mwenye ronja na batekeza. Ebintu yomukola bya buswavu nyo, ilabi swazo Buganda. Wandi yagala kore echi nitu omuntu watu na uzikangu ya mbiyambe kiliza. Ebintu yomukola temuso kakuguza kumitwe jamwe. Urenso nga bijemu genda kubaganga. Baba limbabulimbi kubajja konsimi. Tipasula babuli ya chitufu. Ndi wano bate gezo fisha. Nganze muzukuru walu mbuye. Ndi. Obuganda. Buganda wala na musai. Te Buganda wala na ansole. Nkidamu. Obuganda. Buganda wala na musai. Sio sina ansole. Agnes Nava wiki. Oba Agnes Nava luga. Ndi wano kutege. Nebono jamu akabi komuralu
no sitamu wengula no bulaga Sudani obula no bulaga eri ku monara ogwema waggaje nsibuke emiti yana tanda obula obwenuka n'obutunuze ko munnange buli kyokola kola kya bukunya lwaki obuganda buganda wala na musayi era butambula na musayi kyobula baganti aboluganda bita watu bikonagana tebyatika wanono luganda lwenjogera lwinzo bazibwalira mu abamu niye munangumiikiriza omukyala oyo Agnes Nabawich ne Sara Kafutu wa Sara Kagere ne mukulu munnaabwe David Wasajja Apuli nono munyalwanda Charles Peter Mayiga mukimanyi bulungi butanga atandika program zino embagaga yonna mbadde mbategeeza nti abantu bano ng'oggyeko oli omusajja munyalwanda Peter Mayiga bana basatu befuutiika mu Bwakabaka kubanga nsowole Museveni n'Abangereza tebaleeta okuteekawo history muwanvu na mbabuulira naye kyebeera bidde nti Obuganda guba musaayi ate Abooluganda bita ebikolagana tebyatika munnange bweyagala okukola ekintu ng'oyagala kiyisa mu musaayi kisaddaako omuntu tekimusaddaaka lwaki Agnes Nabawich Sara Kagere mukoze amalogo okusanyawo Ssaabasajja Kabaka naye lwaki tegakola kubanga temuyinaako kakwate nga ssengawo omuntu bw'anagamba nti kale ojja kundaba oba kitaimukale ojja kundaba kibayita nti olulimi lutonzi kubanga kikwata mulinako akakwate musaayigo ne Ronald Muwenda Mutebi owookubiri mutabani wa Muteesa muzzukulu wa Mwanga tabalinaako wadde akaganda akazungu akaswahili akachina akangereza wadde akamerika naakali akalangira temukamuyinaako kati ne bwe munaamuloga mumala biseera ng'akunamira muzibe sinakindi anyegira mu nzikiza lwaki munnange bw'ogende dayigeri yo ly'eddagala ng'ate okimanyi bulungi nti oli musimbukufu bw'ogende dayigeri yo ly'eddagala ng'okimanyi nti n'emikolo egy'okufuula lubuga tebagikolangako okusinziira ku jjajjaffe omutaka nga bwe yatulambika kitegeezera okwotakota mugaalo munde ekyokubiri nga bw'oli omusimbu kufu ate omusimbu taliraana na Ssaabasajja Kabaka era lwaki tomanyi nti weegalika nga gubonese kubanga bwe weegalika nga gubonese munnange n'otiiriisa kiba kitegeeza nti ovudde mu mbeera eza bulijjo buli lw'oyiwejjo ovuna oluma amannyo ng'embaata eruma ekigogo kiba kitegeeza nti oba ovudde mu buntu bw'abantu oba ofuuse ekiwemmemeko kati ndi wano kutegeeza mukyala Agnes Nabaloga oba Agnes Nabawich maama njagala kutegeeza wagende Nigeria n'ogyayo mukukulu gw'eddagala oguleete ogukozese mu kyoto gombola mu kikume ng'okozesa ate omwana wa Mutebi omumbejja nkinzi mukuma omuddagala ate gumusale munnange wali okunamira muzibu olw'ensonga tekisoboka toyinaako wadde akaganda wadde akambejja ku muti bimala biseera omusaayi gukwatagana mu ki na musaayi tuvudde awo wasanya kalo Charles Peter Mayiga bwe yabadde agenze okulaba enkwezi engezi ziri mu Bungereza buti amattu yagenze n'akyalirako omu ku abo balowooza nti bankizo nnyo mu luli olulagiro lwa Bungereza mweyasinkanidde omulangira gonna bazanyidde ndoza ku lunaku lwa ddeera Sandeya njagala kutegeeza wasanya kalo Charles Peter Mayiga munnange omwami oyo talina kyali mu Bungereza okujjako kuba nti mulangira talina kyali era alinga wasajja ye waddala wa muntu ngwezaawo naye tasalawo talina kyasobola kukola kati gwe wagenze eyo watu oyogere gye mutakkiriza bannamawulire nga mwagala kusaba endagabutonde eya Ssekabaka Muteesa bagibaweekokko mutwaleko mujje mukyuse ebyafaayo by'omugenzi nti bano abaana okuli David Wasajja Omutoolo Sara Kagere ne Agnes Nabaloga nti baana ba Muteesa ebyo byonna mukootakoota mugaalo mundu olw'ensonga oyo si yasalawo tasobola giba kubanga bakimanyi bulungi nnyo nga ne bw'okimanyi bukimanyi kanjala bategeeza nti DNA samples mwadde mugenzi okukima mutuuke mukole folofoto mukyuse mwefuutiko nti muli baana ba Muteesa temuli y'ensonga lwaki muloze Mutebi ne mufuuwa ne firimi
Nengo musajja gumuluga taseetu kaluwaki. Ne mumuwe mimbi obaka noka ulili ngatava una katuwali. Ekiba tachi linda konja chikugambedda. Ndi wana kutegeza. Dieni eze mwagala okukola. Mumala bisera. Teweta agenda woyo omukubalangira musabe dieni enedda. Na kugamba ekigambo kimu kiri kimu. Yes. Saba sajja kabaka yenyini wali ndi ye. Mugambo why? What? Gusinze. Njagala kwenoonya nzaani. Kuba obudde obudde ttolo butuuse. Wasajja obudde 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 ttolo butuuse. Agnesi n'abalugana Sara Kagere. Obudde obudde wawalusimbi mpanga butuuse. Emyaka giba ubidde akatambaala. Mwesi y'omuganda mulinga nkunyiza mbwa. Kubanga buluyo tomosana zeyongera kwekukuma. Nemu nakola muti temulichi mugenda kujjawo. Ekyo kyo nkibabuulira. Kati ndi wano bategeeza. Endaga butonde zemwagenze okukima. Ebungereza mukyuse. Mulage nti baana ba Muteesa. Nze ngamukunamira muzibe lwaki. Ekisoka kikino. Gwe kennyini Agnes Nabaruga. Wafuna omusimbi okuva ewa Yoseriti Baabulwa. Ogezeeko okuteekawo kye tuyita ekijjulo. Ne famire yo eri eyaddayo olusimbi mpanga. Bo bagwe mwaka jabangu. Balangirire nti munnange tukoze ekijjulo kino nti ye etugenzo kikakasa nti omwana ono si wantumbweza wa Lusimbi nti kituufu omwana antumbwezaani entumbwezaani entumbweza Muteesa. N'enzijjawo n'embyanika ku mutimbagano ekijjulo mwakiryayo mwakigabula kubanga mwaswala. Ompulidde bulungi nnyo. Kati nawo ndi wano mbagamba. Muleme tumalira biseera. Mwagala kusaanya Obuganda nga mukozesa Museveni. Ate nga nammwe mugezaako nnyo okwefuutiikawo kitajja kusooka. Singa takyakola oba senga takyakola. Ekitwawula abasajja ku bakazi kubanga abasajja tuzaalibwa tulina obukuumi obw'enjawulo okusingako mu abakazi. Y'ensonga lwaki obwakabaka kwa Buganda tebufugibwangako mukazi era ali abweyimbyemu ng'onoonyereza ebyamutuukako mbimanyi nammwe mubweyimbamu ebigenda obbatuukako mujja bimanya. Ndi wano bategeeza. Kyonna kye mukola ensi ekimanyi. Era tubalinze. Ebintu biri bibiri bye mutajja kusooka kutegeera ekisooka. Obuganda mwoyo. Ate Obuganda lwazi. Empoza Buganda tezitudde. Njala babuza kye kibamanya enviri ku mutwe. Kye kibawunyisa ebigere. Gwe kye kikusimbuwaza. Oli ng'asiriikiridde. Omanyi olwa ng'omwana abadde takola mirimu asiriikiridde. Manya nti abaayo nona. Nzira no bagamba. David Wasajja Apuuli DNA test zo gye ziri. Ze baakola ze bajja ku ntebero ndi wa dokita wo. Ne baziri faalinga. Ku DNA ez'Obwakabaka bw'ettu lwa zirina nti toli mwana wa Muteesa. Ekyo nawe wagenda kusemwa ino kikonfirming. Mayiga. Nawe DNA oba zirina. Ezikonfirming nga n'eyisoliwo yenna. Tule musajja Muganda. Nawe bakimanyi. Yesu kwa nachuwa kwa sisi zemirimu ejo. Kani ndi wano bategeeza. Mwema tuma ya vude. Nemu naatege ke mikore mmengo. Nemu kora. Tili wali chigenda kuchuka. Obuganda busigala busigala Buganda. Jemusa suri densimbi. Abantu bajja ku social media. Bogerebi kita kwa atagana ngei pali zaba seven. Njera baga mbeshi jambo chimu. Ntiguwara bieko ye mwana. Gwaye nari yeyo ngoyo gerange ya novako obe ya ika Windows simayi gubadde gutya gubadde gutya oluwa dembo kuogera. Echi kutobu de chigenda buta. Chone chiri uo tujia chiko ziso kutasa Obuganda mungeri yu nesu waka. Tuwa maze dokura profile ya Agnes Nabaruga ya Sara Kagere ya Chwale Vimare ya Wagamole Ngeja Nevi David Wasajja. Ya wae. Wasajja mukazi w'omumanyi gw'owujja ekiwojjolo muwala wa Bakireke no Nsubuga ono we munyarwanda we Masaka byakuwa omuwala omukazi w'omumanyi bulungi nnyo. Yanne wa muvandume omanyi omulimu gw'akola ng'oggyeko gw'omanyi gwe wamuwasiza.
omulimu mulangu manyi ndi kukugamba edda ngojjeko ensimbi Museveni ziyakuwa ogenda omuwase gwetomanyi mukazi wo yaani era naye ku video kuna ayinza okuba waali bamuyita bakirekera awe oyinza oba omukazi okuno kwali oba akomolere ku bajja kkubonya nomu yagambye ng'oggyeko omulimu ogw'obutonde bw'owasiza mukazi wo emirimu gyakola ogimanyi ayinza okuba tava waka naye nkubuulira Museveni gwe mmanyi taleka jjinja nga talifuukudde ate taleka bujulizi olimbuulira eriva mu byebiraka nga temunatta Mutebi muyinza okukola ki lyeryo nno ejjooga eriri mu Bwakabaka bwa Buganda abakulu bafutubadde mmenga awo bw'onoonyereza obuzaale bwabwe lw'okitegeera nti munnange si Baganda naye ng'ate bo bwe baba beeyogerako mbantu bakulaga bulazi nti bo Baganda ddala ddala bangi beekukutiriza ne ku Kabaka nti bannyina abalala Baganda be bakulaga nti Obwakabaka babwetaaga nnyo baagala nabo okubeerako ba Kabaka kya nnaku ate nga kyakuswala nti mu bannyina ba Kabaka mulimu n'omukazi eyeegwanyiza okubeerako Kabaka kubanga enfunvubira gyafunvubiddemu ebikolobero byakola okusanyawo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi alaga nti ndoza ayagala Kabaka aveewo yatuule ku Nnamulondo naye nga weebuuze nti bafaaki Kabaka kaaliwo nga bo bali mu bifo bye balimu bafiirwaki ki kye balwanirira ennyo ekyo okukwata nga batudde ku Nnamulondo ya Ssaabasajja Kabaka kubanga gwe baagala okutuuzaako bamumanyi bulungi nti si Muganda naye bamukweka mu Buganda era bakulaga nti Muganda ddala atasaanidde nakwogerwako kikyamu kyonna twewuunya nti munnammwe gwe muli mukakaatikawo mumumanyi bumanya mwemusuubidde nti ye agenda kubeera mulungi gye muli ng'amaze okukwata obuyinza bwonna nga yali ku Nnamulondo oba Abaganda bo mubayise basiru nti bagenda kubakkiriza muzannyo emizannyo gyammwe nga babalaba bukeere nkya ng'omutanda avuddewo bajje mwe mwerangirire babagambe nti kati gundi yatudde ku Nnamulondo ye Kabaka wammwe Abaganda bamuvunnamire oba bamuwe ekitiibwa nti ye Kabaka oba batule butuuzi mu mayumba gaabwe bakkirize embeera ebereetereddwawo mu Buganda Abaganda tebabangako basiru kutuuka awo njagamba nti balimu okutya kubanga waliwo bingi ebigenda mu maaso mu Buganda ng'olaba nti byetaaga abantu okusituka balwanirira Obuganda naye bakyabitunuulira n'eriisa ejjoji wabula ssaawa weetuuka nga yakusituka bajja kusituka mujja kwejjusa ebikolobero byemukoze mu Buganda olwaleero abali mu lukwera okusaanyaawo Buganda tekuli Muganda n'omu amannya ge balina gonna Maganda ne bw'onoonyereza obuzaale bwabwe n'obuzuula obulungi lwakakasa nti wamma bano amannya bageetuuma bwetuumi ng'oggyeko omukyala gwe nkugambye nti n'alabika ayagala kubeerako Kabaka ye kikakasibwa nti bya ddala Muganda wabula akozesebwa abantu abo olw'okuba ndoza bamusuubiza ensimbi empya n'enkadde naye afunvubidde attemwannyina olw'okuba nti ebyenfuna byatumalamu n'ate ku myaka gyaliko si mwana omuto emyaka gigenderedde ne weebuuza nti kati byataakola mbuvubuka bwe ayagala bikole mbukadde buno asanyeewo mwannyina akwase Abanyarwanda Nnamulondo yabeere n'emirembe mu Buganda kya nnaku nti bakukozesa n'omala okukola bye baagala ne bategeera nti kati gw'omaze obbategeera kyokka ne bakusaanyaawo atayiganga nkola z'abantu abo nkusaasidde kubanga oyagala okumanya ebigenda mu maaso labiranga ku bizizo ebibeerawo nti gwe bakozesa bamwagala nnyo mu kaseera nga bali mu mukozesa era ensimbi bamuwa empya n'enkadde zonna z'abasaba bazimuwa kubanga bamwagalamu kiri nti atuukiriza emissioni yaffe naye olumala okugituukiriza bw'ati ne bamanya nti kati ono ate yagenda otula okwoma singa ensi ekyukira wano kye bakusasulamu kutta ne ssente ze baakuwa bamanya nti wazinvestinga mbintu ki oba wagula bizimbe oba wagula mataka nga byonna byonna babiwamba babyeddiza kitegeeza ki nti ssente ze bakuwa babanga abakuwadde bakolere bizinesi bwe bakuggyawo bizinesi zaabwe nga zibaddira kakati mu bulamu bw'obugenze bizinesi z'okoze bazeddiza oluusi olese abaana basigadde mu kubonaabona nga tebalina ke balina wadde
chokanga obadde omulamu nga wakuwa sente baali tebasobola kugambako nti owange kyokola kikyamu. Twegenderezenga nnyo abantu abatukozesa. Omuganda waakugambira nti akuwaliriza okulinnya bw'ogwa yakuyita kaddi wa nnema, kubanga wakuwa sente ezo nga bakuwagawaga bakulaga nti oli wa kitalo. Bw'obamala okumaliriza menshoni ne bakusaanyaawo ate banno bennyini nnyini bannansi banno nga baseka eri nga bali bagamba nti aha tumaze mukyayisa abantu be teri agenda tubuuza nti wo wayi. Twebeereremu nga tetunatuukiriza menshoni z'Abanyarwanda kubanga tebatuwagalangako, kyokka ffe tulaga obusiru waffe mbu tubaagala mbu kubanga ffe tetusosola mu mawanga. Yiga ekibi n'ekirungi okubyawula mu by'omuwendo omungi. Bw'onooyiga okwawula ekibi n'ekirungi ojja kuba n'emirembe.